الحمد لله الذي كان بعباده بصيرة والصلاة والسلام على رسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي أبو رقان abali kumukutu gwaffe guno ogwa lmktr fram mbalamusizaako mwebali kubera bavumu obuntu mbulaba olusikawanvuwa nekagenda mudakikana naye era amawulire genfuna nti era mukatagulula nemukamalako saba alla bagumi abanywezi era abawo ensimbi ezokufuna data sobolekubera nga tutambulafena nanga erankutira omwoyo gwange njamwe allah subhanahu wataala yetumutye ate ekyokutya allah tekikoma a bwoliingira mujjana ate ogenda kubeera nga otenda butenzi ebyokumutya biri wano ate bwetuba tumutya tumusemberera busemberezi tetulinga bwotya muntu muno nomuduka naye allah tumutya tumusemberera yenkola entufu abange amazima obwesigwa obuntu bulamu n'obugumiikiriza wonna wooli birowoozeeko nnyo nga bisitula omuntu ne bimuyamba ankomaawo kinonokyo kndu kyaffe 140 ku musomo gwaffe ogwanabi musa ne harun alaihimassalaamu bombi abazaala taata aliogo yeimran ne maama waabwe ali ogo bamuyita ukabidu kakati mu iu kyaffe13 twabadde tutunulira akaseera kakazigizigi eri firawuna firawuna kakati ategedde kiba kibi nnyo okutegeera ku ssaawa envanyuma nawampuliriza wefeeko nnyo tokolanga ebya firawuna firawuna twakirabye nga allah atulaga nagamba nti nti wajawazina bibani israil albahara bananga endi mu surat yunus aya eyekyenda kyovlabangitaddeko nysira waliwo ebyokuyiga bingi allah agamba twajawazina bibani israil albahra natwala obuvunanyizibwa nenkola entekateka yonna nensomosa abaana baisirairi enyanja faatbaahum firaun firauna naye kwagamba kubogenatekawo basomokeremu era naye nagoberera nga ayitaawo si yekka wajunuduhu nejere ryeyayina eryakakadda kalamba naye ekyo bakikola bayan nga bakikoza bulumbaganyi nakwekuluntaza waadwa nga mulimu noobulabe bwebagala okukola kubaana baisirairi hatta ida adrakahu algarak okutusa ecyejore kyamuggwamu naberanga naye okuzikirira kumusemberedde akulaba kala firauna yasamya omumwagwe nga agonze nagamba nti amantu nzikiriza annahu laa ilaha ila aladhi amanat bihi banuu israel kakati nzikiriza nga negwenzikiriza yooyo atalina mulala yenna asinzibwa mwebyo ebisinzibwa nga asinzibwa mubutuufu okugjako oyo abaana ba isirairi nabo gwebakiriza olwoategeza allah agonze wa ana minamuslimin era kati nange newad ab newadeyo erandimuabo abatambulane allah mubuli nsonga yonna eraye mukama wange naye allah subhanahu wataala yamugamba amudamu muayi edako eycyendamemu awonjagala owuliriza enyo allah amugamba nti alana ecyokikola kati waad aswaita qablu ngaate olubereberye wajeema wakunta minal mufsidin ate nga ggwe gweobadde okulemberera ddala abonoonyi mu kitundu ekyo misiri nemutekawo buli mbeera yonna eyokuvuluganze allah abantu n'obalaga nga bwoli nti ggwe weekitalo notuka n'okwatula noogamba nti ana rabukum l ala nze wokuntiko ne katonda ali wansi wange naye nga bwe ŋŋenda okukutwala kubanga siyinza kutuusa mwoyo muddeoka olina olowooza nti okyaddayo kaakati n'olwekyo falyawum olwaleero n'onagjiika bibadanika ŋŋenda kuwonyaako mubir0 naye omwoyo ŋŋenda kugutwala ku ba sigu gwo litakuuna liman halfa ka aya nga bwe n'aba nkikoze abo abanajja oluvannyuma lwo ng'omaze okuvaawo abeera akabonero akanaabayamba okutegeera ti ne bwewepampalika otya tosobola kumalako wa ina kathiran minannasi naye bangi mu bantu nga nabano benyini bentegeeza kati mwebali nti abasinga obungi mu bantu an ayatina ku bubonero bwaffe bwe tuba tutaddewo ngaate tuba twagala bagyemu ekyokuyiga lagafirona era babulagajjalira ne batunulako butunuzi ebyobyali byamulembe gwa firauna guno mulala guno gwamuhamadin wa nebekolera birala bwewetegereza obulungi ensi gebayita misiri kububonero allah bweyatekayo abantu bayo bebandibade basinga okugonda naye gwayagala tukayoolabe ekiri emisiri bwoba oyagala okakasa gendako emisiri ojakulaba eneyisa yabantu ngaeragira ddala nti ekya firaunatekyaliawo enyanja bagitukako allah gyeyafuula omusaayi nebagitukako bwe bati nayenga bagirabanjeru bebuza nokwebuza nti lwaki bagiyita redc naye nzekambategeze yayitibwa redc kubanga allah yagera nagifulako omusayi okumala akabanga kyokka oluvanyuma yagujjawo yeyo gyolaba olwaleero bwetuba tugenda mumaaso allah amaze okugamba nti litakuna liman khalfaka aya nkikola kino ndekewo omubiri gwo allah yalekawo omubiri gwa firawuna allah namujjulula firawuna nafa naye nga afudde nga mujeemu naye nga allah amaze kwogeramu naye era ebigambo firauna yabiwulira bwobanga oyagala okumanya abantu beyayogera nabo allah nemubajemu mulimu katonda beyayogera nabo era atiwuyo mukuwadde yalimujemu nyebigambo by allah yabiwulira uliriza allah bwagamba yamuddamu ngaamugamba ekitegeeza firawuna alla yamuggula amatu nawulira ebigambo ate nategera nti abimugamba katonda amugamba nti alaana ebyobyogera kati ngolajana era ondaganga boli omugonva ennyo era onzikiriza

iakuna manafak aya omubiri gwe ogwo kabere akabonero akanayambanga abobanajjanga gwe maze okukugjamu omwoyo naye omubiri nengulekaawo abo babere kabonero akabayamba obutanjoga wa inna kathiran minannasi naye nganze nkimanyi gwe firaun agenda nga okimanyi nti bangi nyo bagenda okulekaene emabeganyatin bubonero bwaffe obungi ngaojekaakako ne bwe banabulaba batya la ghafiluna era bajja kwesulirayo gwanaggamba balagajjale bakamale bumazi laba allah subhanahu wataala bwatutegeza kakati ebya firawuna biwedde naye batunyumiza nebagamba nti jiburiru alaihi ssalamu yajja nga firawuna amira amazzi naye nga firawun ayogera ebigambo ebyobuvunanyizibwa ku ssaawa esembayo jiburiru n'agamba nti mukama wange ono allah ekisa kye kyawangula obusungu bwe ayinza okusonyiwa essajja lino kano keligambye t kano kerigambye nti aman amantu annahu la ilaha illa lai amanat bihi banu israel kankikuddiremu kikuvunia firawun olire byagamba agamba nti nzikiriza nti mazima ddala teri mulala yenna asinzibwa mwebyo ebisinzibwa nga asinzibwa mubutuufu okugyako oyo abaana ba isirayiri gwe bakkiriza olaba era natekako nekisembayo n'gamba nti waana waana minal muslimina era kati nange njemulukuse naye allah laba bwamugamba amugamba nti al ana ocyogera kati esaawa yo nga eweddeyo nomwoyo guli mudookoli wakad aswita kablu naye nga olubereberye lwonna nakuwa chansi nenkulekawo noyogera kino nakino obugaga nebukulekera nomwoyo nengkulkera nyat esawa nmwoyo ngutwala lgrangobaddemu gyemu wakunta minalmufsidin nga ggwe obadde osingira ddala okwolesa obwonoonefu mu nsi yange iia dniyoum olwaleero nonajiika bibadanika ntasaaka omubiri gwokka gwe ŋenda okuwonya naye ekyenvandekawoomubiri gwo litakunaa y gwekenyini omubiri gwo ogwo guberenga gwegujja okuyamba abo abanajja oluvanyuma lwo baberenga balabako nga kabonero akababulirira nti ononaye yaliwo olubiri olulwalilulwe bwati ne bwati yayogera bino kino kyekinala kyeyalinnya byonna oberaokabonero akanalaga abantu ntitemwepampalika ku allah noono yagenda wa inna kathiran minanasi naye gwe firawuna nkutegeza nga bucyali nti sisobola kuzza mwoyo gwo naye nkutegeza genda ngaokimanyi nti bangi mubantu n ayatina la gafiluna nebwembaterawo obubonero obufanana butya nga nakakokagenda kuba kabonero era ddaki bavaamu nebalaga jjala nebabivaako nebaga nti ebyo byayita ffe tuli ku birala enokatidcom ateokyatubulira ebyo byebaddamu akati ekyo bekimala okuggwa nkugambye nti jiburiru weyawulira ebigambo ebiva mukama afron naga nti neda mukama wange ekissaki kyawangula obusungu bwe esajja lino engeri gelimwanjuliraa nalo gemulukukidde paana bagambajibriru nayola embatu nga bwayongera mukamwa esajja lino lazima lisirigende naye kati allah subhanahu wataala alindiriza inaallaha latifun allah akwata mpola gwampuliriza musawa ena akokoolaba alla akukwata empola ayina kyakugamba nti onjoze nyo naye oyinza okucyusamu buli lunaku allah abuza ekibuzo owangeaondowooza abkooauinza okucusamu bunak akubuza ekibuuzo bebuba buziba nakusimba ekibuzo eki owange ntie ngaokoze bingi olwalra emisana nnybo bonaok obademkunjamerakro kkikiyngdinakmnoyingira kiro nko nkikoesa nga nakyo ogatta kumisana nokikoesa nko oyongere omujoga nakutwaliriza noda nwebaka nebukya kumakya nakubuza nti owange mudu wangentie nekirowa kigaseeko nakyo nonjogeramu te naye bubunombukeseza te oyiza okukyusamuko ngawa allah kyagamba twa ina kaira minnasayatina aafiln abantu abasinga obungi ku bubonero bwange bwendaga nga abadde ne munne mumotoka nensalawo oli mutte yasigalewo alabe okufa kwoli yebulirire era bwadda eno asala nkoko ngeda kwerira enkoko yange ayagala enkoko yyegenda yasigalewo najirya nga laga nti ayagalakulyakoko yasigalewo naye eratacusamu oluzika mune webakomye watandikira akati allah subanau wataala bwamala okubera nti ajulude firauna bas musa nategeza abantu be ngabalina harun nabaga nti abangendoza allah ogu gwagukoze firawuna amumaliriza kakati ffe tulina ensi ensubize jetugendamu era olugendo kakati luva wano tutandika olugendo lwaffe kati eyo nga sinaba kugendayo njagala nkuzeken ebya firawuna byali bitya nga allah subanau wataala adira omulango gwa firawuna nga gufulotinga kumazzi nga gugenda era nga gugoba emisiri wenyini allah weyaguteka abantu baa bali awo nga balaba maiti yomusajja abadde yeyita katonda abaosobola okwebulirabola naye era wap okwebulirirakagana ngabakwata maiti eyakabaka abade yeita katonda nga bajisitula akati basitula busitunaye tayina nakigambo kyona kyayinza kwogera nga bajitwala nga batekateka bamuzike nga basima ecinya kubanga enfufu munfufu ate etaka muttaka nga banaffe bwebagamba allah subhanahu wataala afe abasiramu yatugamba timinha khalaknaku mwetegeeze bulungi elyoetaka lyemulinyako nemutambulirako nga munjemera eyo lyenyini mwenabajja wafiha nuidukum ate era bwemufa era omwo mwembasa waminha nukhurijukum tarata al okhra ate era mutako omwo mwenja okubajja mbazewo omulundi omulala obulamu budemubutambule naye nga mugenda mubaliro ncibanyonyose ababageza ababanjemera nkudiremu kankudiremuko allah agamba nti minha khalaknakum ettaka eryo kwemutambulira nonjogera okwo nokamala bumazi gwe omujjukira nti mwenakujja buli yena ayimiridde kunsi nga muntu namujja omwo muttaka wafiiha nuidukum naye bwafa tebalina walala webamuteka tebajja umuwanika mmuti bagee nti ono twamuzise era okuzika kitegeza okuteka muttaka nebatekako ettaka lino lebaabasimyewo nebakutekako kakaty agamba nti minha khalaknakum omwo mu ttaka mwenyini ero lyemutambulirako nga munjooga mwenabajja nga mbatonda wafiiha nuidukum ate era teryajja kufa okugjako nga era awo wansi webajja okumuteeka ndooza mubirab bingi abantu ngababaddewo aba ebitibwa katino kankuukizeko yinza okbawerabdde asinga ebitonde byonna owekitibwa muhammadin salalwasaama ali madina mukisenge kyamukyala we aiisha wagalamidde liomlitambulreko bulungi nwe akola ejogolkole nayemanya nti okwokwotambulira nga buli kyona kyolya kiva omo muttaka mwenakujja nentekateka nga buli kyonoolya kyona wallahi teri kyakulya kyona kyetulya kunsi kuno okujako nga kiva muttaka tobuzibwabuzibwa nga oyingira musupmaket nosanga amakoloni nati gano gava muttaka oba werabidde amakoloni jjukira kyebagakolamu ate okimanyi tosanga nosanga ebintu ebiri awo notunulira nolaba engeri omwana gyeyakoze keeci nnogi oderinga nogifuna nogirya eva muttaka genda wetegereze akola kaeci agikola muki bwobanga ogamba nti kechi bagitekamu sukali sukaali ava mukikajjo ekikajjo kiva muttaka bwobanga obadde werabidde engano mwebakola naye engano eva muttaka bwbanga obadde werabidde amazzi gago gebatabulamu e amazzi gava muttaka ogalaba enyanja golooza gavaawa gava muttaka agenkuba nago gajja naye bwegajja ate era gegattaki era enkuba bwetonya bwoba walembese olilake wafunye kumazzi agavudde waggulu naye gano gonna agatonye nemutagalembeka gona gayingidde ettaka ate muddemu mugakozese ngte kluno gava muttaka bwoba obadde oyogera kubutto oyinza okubanga wakozeseza butto ngava muntungo oyinza okubanga wakoa butto ngaava mukinazi oyinza okubana wakozeseza butto nga bamukamudde mubinyeebwa oyinza okuba nga wakozeseza butto nga yavudde mukintu naye nga kiva muttaka akati oyina genda mpola kati allah kyakugamba nti minha khalaknakum okutondebwa kwammwe natuma bamalayika ttaka nayentonda asooka adamu bwenna nemuva muttaka wafiha nuidukum ate era bwemunamala okufa teri kifo kirala kyenatekateka bwebajja kubasa era njagala mugende muttaka buli afa taka buli afa taka naye allah agamba nti waminha nukhurijukum tarata al ukhra jukira yasandise nagamba nti minha khalaknakum ate wano nagamba nti wafiiha nuidukum kuli kutonda nga atugja muttaka ate atuzza muttaka naye agamba nti amin er ma omnkum taa kra ate omulundi ogusemba omulala ogwomuntu okuddamu okulabikako nga maze okumuteka wansi awo mu ttaka yenna naggwawo namagumba gona negabengeya ate er mwegenda okumuja kati firawuna abantu batekateka tebalina kyakkola abadde yeyita katonda naye no kakati ate ba amagezi gabwe bano abamufuula katonda naye amagezi gabwe ate gabagamba nti alina kuyingira muttaka allahu subhanahu wataala la yamutu tafa abantu fenna teba tulina okufa fena tuva mu adamu wa adam min trab ate adamu yava muttaka era fe abantu fenna tubera abalamufmngerezagamba nti wam nayetujangatuvude mtak le netuwangalira kutaka an go ate nebatuteka muttaka akokugenda okwo lugendo lwoluba lwa muttaka kati firiauna bano batekateka bagenda mumuteka muttaka akati wawa wagenda mumuteka muttaka nga basima gasajja batu bandimulesaawo naye basima aa nebateka mungoye ne bakayo nebamuteka muttaka wamala omuteka muttaka nnebatekako ettaka nebetambulira kabaka awedde naye bagenda okera encya nga etaka lyamuganyi ngaettaka allah yaligambye nti osimwagala kubera muttaka nagala aberaoko kungulu afuke kabonero kenaude mlekawetlasulmangulubasangaomukulu ali ktaka awo bwobanga onda takuwadde nyo okutegera oyinza okudayo mbubuze ant wamanyi netaka aliganyi kyoyinza okulowoza naye allah subhanahu wataala yakikola nga yagala kabere kabonero tobulagwe muntu wange awuliriza olowooza nti firauna yali wamanyi olwokuba yagana ettaka etaka lyeryamugana bwebamusanga kungulu nebewunya nnyo nebatula mulukiiko banange tugenda kukola tutya kuba omuntu ayina okubera nga ayingira etaka na ketubatukolan tumutekeyo tuseko nejinja ezito nebamutekayo nebatekako nejinja nga zito nabo balilonda mwaga amayinja amazito webalitekayo nebazika bazika gwakubiri gwebakuziika ebiri abantu bona tubazika lumu ciwedde wanuwe naye nebatekako etaka nebetambulira bugenda okuca kumaca ngera firiauna yavuddeyo nga obuzito bwona bwebamutaddeko allah agamba nti gwetojja kuyingira muttaka jukira allah yagambye nti litakuna liman khalfaka aya oba aya kanjive mabega allah yamugamba nti falyaumu olwalero nonajiika bibadanika ngenda kuwonyako mubiri go gwokka era allah yaguwonya negusigalawo naye nagamba nti ecyo nkikola litakuna liman khalfaka aya osobole omubiri gwogwo gwe firauna nmubiri gwogwo oberena gwe ogenda kuberkulabirak rba abanaja ngagomaze okufa yalawaina kathiran minanasi an ayatina aafilun nye abasinga bungi oneo butekao keregefiaunendaulekaymani abantu nbatereddewo naye era bajja kulaga jjala era bekolere byabwe webamusanga kungulu nga baga nti e ate era yavuddeyo ntie kakati kyetubatukola ntie ebyettaka tusoke tubiveeko tumwocye naye kigambibwa nti basoka muzayo nebagamba nti aa tetwanywezeza bulungi nenebatekayo ejjinja ejjinja nebalimwetoloza nebalimusibirako nebaleta nejinja edala era nao nebalisiba ngabalowozanti sanga lyasir nye era bwagenda okeraenca rnrkwata omuliro nga mukambwe nebakoleza ku firaun firawun yafuna bufunyi cyoyita okusirira kungulu kumubiri nyera firawuna yasigalawo nadugala budugazi nga bwomanyi nga ekintu bakyoseza ollnakalkireta oldugavunnye omuntu ngaanabula abamubalowooza firawuna wmanyi abagamba ntintek okusigala wano kunsi era singa abagwagwa basigalawo oba oliawo bandikutte nebateka mulubiri naye basalawo nebaganti kati kyitugenda okukola tumutekewo nga ekijukizo nebamutekako ebewulira nti pyramid nebatekaawo nebamuzimbako ekijukizo abagenda emisiri oba abamisiri mwandibadde mutukawoko nolaba allah kyeyakola ngadala kali kabonero naye abamisiri newebatunulako bwebati era basigalanga waapi emitima gisigala mikakanyavu allah subhanahu wataala yayogera mu quran eyekitibwa nga ayogera kumutima gwomuntu katonda yatonda omuntu omuntu mugumu nyo kyova olaba kiekisolo cyamanyi naye omutima gwacyo mugonvu naye omuntu omulabangu omunafu naf ati naye omutima mukaka nyafu kubanga allah subhanahu wataala okumanyakimanyi nti omuntu mukaka nyafu yamwogerako yayogera kumutima gwomuntu nagwogerako musurat albakara naye bweyali agwogerako allah subhanahu wataala yalaga obukakanyavu bwomutima gwomuntu era nga ddala kyekyo omuntu mukakanyavu insha allahu taala kankulageko katono allah agamba yali ayina bayogerako naye era abo baana ba isirayiri bayogerako naye njagala kukuleterako nkunyumizeeko katono kubanga era njakutuukayo naye allah agamba nti wa ith qataltum nafsa mujjukire mukiseera we mwattira omuntu omu kumweyavaayo natta omuntu fadaraatum fiiha nemwebuzabuza nga neyamusse wali wallahu mukhrijun naye ngate allah aja kujayo makuntum taktumun mwalimkwekaamau alambaauns eiragiro neambanti iribuhu bibadiha mukwate ebitundu bensolo eyo emsae mkuek aka uyi lahu lmauta bwatyo no ngabwemulaba nti bwekubyeka ebitundu eo neyabeeranga ddawo bw'ati era allah bw'agenda okuzaawo amaze okufa wayuriikum ayatihi era allah abalaga obubonero bwe laalakum takiluna mubeere nga mukozesa ku magezi ge yabawa naye allah agamba thumma kasat kulubukum naye ate emitima gyammwe gyayongera kkakanyala minbadi alika oluvanyuma lw'okubanga nekyo nkibalazef emitima gyammwe negikakanyala ate negiberanga ejjinja au ashaddu kaswa oba negisingako nobukakanyavu kujinja wa inna minalhijara naye allah agamba nti okumanya emitima gyabantu giba mikakanyavu nnyo mulimu mumayinja lama yatafajaru minhu lanharu olwobugonvu bwago gagenda negeyasa amazzi negayitawo oba emiga wa ina minha ateera mulimu amayinja agamu lama yashakaku fayakhuruju minhu lmau geyasa nemuvamu naamazzi wagamba nti wa ina minha ate era mumayinja ago muliyo lama yahbitu min khasyati llah aga amayinja agakka nga gagonda olwokutya allah nelivaonika min asyatila wamalah bafiin mamalun naye mkimanye nti wademukakanyala nnyo naye allah tasobola kulaga jalira ebyo byemukola byona mugenda kuzisangayoandakmulabe ebyadirira byagenda bitya firawuna yo ensonga zozirabye tulabe ate ekitundu ekye15 ensonga zaali zitya weebali kuba muwuliriza mulungi saba allah abakolero enteekateeka mufune data ssente eza data azibawe tutambule nze ndi mwetegefu nja kusomesa mufune ssente eza data ng'oteekako ngokataggulula konna ng'okawulira oba oli awo ngaakaseera kano allah katuwadde tunaagenda okukavaamu muntuoinnina etekatekaafndkre nakyo era singa allah yakindetede nga bucyali singa twaganyulwa dda nyina entekateka buli lwakutano wajakubangayo hutba pa nga njisomeseza kuno gweoja kutula mudiro lyo ate ekyetaga ngabwewatacyali jjuma oteketeke esaawa musanvu gotekeko nabantu bo tulire khutuba eyolunaku olwo ntandika noolwokutano luno insha allahu taala luno olujja tubere ne hutuba eberayolunaku lwakutano ymjumaa ojakutulawo ne some uba ngabwebera muzikiti oma nwebera njimalirize kusala kwekutaja kubayo naye hutuba kati wetunamalanga hutuba ngoliawo mudiro gamu tsara na bo isware allah subhanahu wa ta'ala a enteekateeka in teka teka wa ala sayidina muhammad wa ala alihi wa wasallim wa sallim Allahumma wa bihamdik ashadu an ilaha illa anta ta wa natubu ilaika tobe laika alaikum wa rahmatullahi wa barakato